Nange gyendi, naye nga gempulira ag'omu nkuubo. Akakiiko ka Human Rights nga kakulembeddwamu Wangadya ne Nabbanja mwatandise okugenda mu zi families z'abantu be baawambira abantu baabwe. Mubatiisatiisa, mubataddeko omugambo gw'okubagamba nti ensonga baziveemu. Mwagala bateeka bagodomolako omusimbi ogw'amaanyi bw'ensonga baziveemu, basirike, bagambe bwe babivuddemu. Kakati kano kagende eri mu ba families. Tubajjukiza nti we are people power, tuli maanyi g'abantu. Wansi okwata ekikumi kya Museveni, ogenda kikwata nga ggwe, nga ggwe. Naye ffe Bannayuganda abalwanirira Bannayuganda baffe nti buli Munnayuganda alina olukusa okubeera mu nsi ye nga mulamu, tubagamba tetugenda zikiza, tugenda kulwana. Oba babazza bafu, oba bazza balamu, oba babazza balema, tetugenda zikiza kuva ku nsonga ya kubanja bantu baffe. Nabbanja, twagala bantu baffe n'abasibe bemukuumidde mu makomera okumala emyaka ena, esatu, betumanyi ne betutamanyi, bonna tubaagala wabweru. Owa famire, sente ziri engaggu, oba oli nnyina oba oli muganda we, tebitukwatako. Era wansi osirika, tumanya walidde. Twagala bantu baffe. Wangadya, bali Bannayuganda, Bannayuganda. Kino kiringa kuba kuzaala mwana n'omukuba n'omutta, poliisi ekukwata ne bakusiba. Lwaki? Oyo omwana ne waaba mwana abadde wa mwezi gumu, kyova olaba ne bano abajjamu embuto n'osuula omwana mu ttooyi, ne waaba wa myezi 6, ne waaba abadde tatuuse, bakusiba. Lwaki? Oyo omwana abeera Munnayuganda, alina olukusa lwonna. Yadde mwana wo, naye tolina lukusa kumutta. So tutwala omukisa obajjukiza aba families. Kano kagende eri ba families. Once olya sente ya Museveni, manya ogiridde nga ggwe. We are still fighting. Tugenda kulwana paka okulaba nga ffenna tufuna obwenkanya. Sente ya Museveni girye ngaokimanyi ogenda girya, amale akudde emabega akugjewo. Museveni azanya mizannyo gye. Oli ddiira nga lwaki akuleka ng'oyimiridde, ng'essaawa yonna oyinza omuvaamu? Okitegeera? So aba families, mwebereremu. Batandise okujja, naye tubasaba musigale ku mulamwa. Mu kaseera nga Bannayuganda bakyanoonya abantu baabwe ababuzibwawo General Yoweri Kaguta Museveni, abasinga obungi baabawamba ne gye buli eno ab'enganda tebamanyiiko mayitire gaabwe. Bannayuganda beebuuza nti abantu baffe be muwamba mubateeka wa? Omusango oguvunaanisa abantu abo si musango guli awo nno. Kuwagira His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu gwe musango ogubavunaanisa. Kye kijja Bannayuganda mu mbeera ne beebuuza nti okuwagira omuntu gwe njagala mba nkoze musango? Lwaki abawagira General Yoweri Kaguta Museveni bo tebakwatibwako? Ng'oli bw'akeera enkya n'awagira Yoweri Kaguta Museveni, n'omulala bw'akeera enkya n'asalawo nti nze nja kuwagira His Excellency Kyagulanyi Ssentamu, n'omulala n'akeera nti nze nja kuwagira Norbert Mao oba omuntu yenna gw'aba awuliriramu emirembe. Lwaki abawagira bannabyabufuzi abalala bonna tebakwatibwako, naye abawagira Robert Kyagulanyi Ssentamu be bawambibwa ne babuzibwawo? Abamu nno gye buli eno bakutte emyaka esatu ku ena tebalabikako, era gavumenti terina nsonga gy'ewa bantu baabwe nti oba abantu bammwe twabateeka wano na wali. Bannayuganda bavudde mu mbeera nga baagala okufuna abantu baabwe kuba tebalina musango gubavunaanisa. Paalamenti bataddewo akazito abaludda oluvuganya nga bagamba nti abantu baffe abo tubeetaaga, bwe muba temubaleese teri bana opposition kudda mu paalamenti. Ate era nga paalamenti tesobola kugenda mu maaso ng'erimu oludda lumu lwokka oluli mu gavumenti. Kyawadde Bannayuganda essanyu ne bagamba nti kasita tuyambiddwako ababaka baffe aba paalamenti, leader of opposition yaduumidde nti tebalina kudda mu paalamenti okutuusa nga abantu baffe baleeteddwa, oba bafu oba balamu, babawe abantu baabwe. Baba bafu babaziike, bwe baba balamu baddemu batwale obuvunaanyizibwa bwabwe okulabirira famire zaabwe nga bwe baazirabiriranga nga tebannawambibwa. Bannayuganda nabo ne bongera okuteeka akazito ku Ssaabaminisita Robinah Nabbanja eyavaayo ne yeeyama nti abantu abamu abayina, kati nga bagamba nti b'oyina b'oba otuwa. Bannayuganda Bibabuuseeko oluvannyuma lw'okuwulira nti ate ababaka ba palamenti baleka babayisizzaamu dda olukomo nga babagamba nti mudde mu palamenti mugenda kwefunira omusimbi, era ne famire ezaabuzibwako abantu baabwe nga nabo babagamba nti bagende bateeseganye ne Mwami Museveni abaweeyo ky'abawadde bave ku nsonga ey'okubanja abantu baabwe. Bagamba nti bwe mukkiriza okugenda okuteesa ne Gen. Yoweri Kaguta Museveni n'abawa ensimbi ne mulyamu abantu bammwe olukwe, muba mukikoze ku lwammwe. Muba temulwaniridde ggwanga Uganda kubanga olwaleero bagenda kukuwa ensimbi ozirye naye ate enkya baddemu bawambe Bannayuganda abalala. Kitegeeza nti singa munywerera ku mazima gammwe ne mutalya nsimbi za Yoweri Kaguta Museveni, kino kigenda kuba kigenda kukomya ejjoogo ly'okuwamba Bannayuganda ekyeyonoonere. Ababaka ba Palamenti bwe mulemerako ne mutalya nsimbi kudda mu Palamenti, kigenda kuyambako okukomya ejjoogo mu Uganda, Bannayuganda bafune ku buweerero nga tebakyawambibwa. Naye kasita mukkiriza ne mulya ensimbi ne muddayo mu Palamenti, n'aba famire ezaabuzibwako abantu baabwe ne babawa ensimbi ne mukkiriza okuzirya, muba muliddemu Uganda lukwe. Kubanga ekiwamba bantu kiba kigenda kugenda mu maaso nga bagamba nti kasita banakyakyala ennyo nga tunoonya aba famire gye bawambidde omuntu waayo nga tugiwaayo akasente. Kyannaku nti tewali ssente zigula bulamu bwa muntu, naye omuntu asobola okujja n'akuwa obukadde bw'akuwadde n'agamba nti sirikira omuntu we yabuzibwawo. Teebereza aba yattibwa, bakuwadde ensimbi kukuziba mumwa naye tebakuwadde magumba ga muntu w'oyo nti omuziikeko, naawe okkiriza okulya ssente n'osirika. Kyannaku nti kati Uganda gye tulimu omuntu asobola okutunda omuntu we olw'obusente, naye bwe munaayimirira ku mazima ne mugamba tetujja kulya nsimbi ya muwi wa musolo, twagala ekintu kimu bantu baffe, tujja kukakkana tufunye obuwanguzi, abantu baffe bajja kubatuwa, bwe baba bafu bajja kubabawa abafu babaziike, abalamu bajja baggyayo gye bali era badde mu bantu baabwe. Twakirabyeko nti gye buvuddeko batandise okusesema abantu ababadde bawambibwa kati myezi 6 nga tebalabikangako, era omuvubuka yavuddeyo n'awa obujulizi nti ye yawambibwa mwaka guwedde naye baakamuta. Kitegeeza akazito bwe kasigalawo nga tukabataddeko bajja kukawulira bayimbule n'abo abakyabulidde ddala. Kati okusalawo kuli eri mikono gy'ababaka ba palamenti ab'oludda oluvuganya gavumenti n'abo ababulibwako abantu baabwe.